Kyaggwe ye muku ttiimu ez'amasaza 18 agagenda okwetaba mu mpaka z'amasaza ga Buganda ez'omwaka guno ezigenda okujibwako akawuwo ku lw'omukaaga lwa ssabbiiti eno ku kisaawe kifufa Technical Center Njeru. Ttiimu eno olwaleero eyanjudde Felix Ssekabuuza ng'omutendesi agenda okugitendeka ssaako n'abazannyi abagenda okugizannyira mu mpaka zino. Bakama bange budget ya bukadde 172 19 naye nga mwendo bajeti era wali byetuleseeyo ebikolebwa kyamaani ebikwata ebirasa ebyo byetutasobola gamba nti obudde buno tunaakola ki tunaabitegeera n'ebikolebwa abakungu abakola ki ababa baliwo ekituwa sikiwonjalotakasasaba nti tugenda enjeru sikuyisa bivu tugenda kusitulangako buli omuntu nakola ki nga bwetugenda kisitula. Kyaggwe mu mpaka zino eri mu kibinja Bulange omuli Busiro, Bugerere ne Buvuma era Ssekabuuza agamba agenda kuteekateeka ttiimu eno bulungi esobole okuweesa bannakyaggwe ekitiibwa. Kusukali gye tuteeseteese era gye baniveirinza olwaleero tusubira amaanyi gaffe gali nti tulina okukola ekisingawo okusingova mu kibinja kuba ebigendo byaffe bisukka ku ekyo era tusubira tujja tukolera tutwala kikopo. Mu bufu bwe bumu, ttiimu y'Essaza-Mawokota eri ku muyiggo gwa nsimbi obukadde 75 bwegenda okukozesa okwetegekera empaka z'amasaza ga Buganda ez'omwaka guno. Ssentebe w'Olukiiko oluddukannya ttiimu eno, Honorable Susan Nakawuki, awadde ttiimu eno obukadde 16 okutandikirako. Nze ng'omuntu nkozesa omutima ogwagala ebyemizannyo ate omutima gwa Buganda. Ssaabasajja Kabaka yatukwasa obuvunaanyizibwa. Buganda ina strategic plan y'ebyemizannyo kati guno mwaka gwa 4. Kagala tutumbule ebitone by'abaana ba Buganda. Omwami w'essaza lino Kayima ow'ekitiibwa Gabriel Kabonge akubiriza bannamawokota bonna okudukirira ttiimu yabwe okugisobozesa okukola obulungi. Nenkubiriza ne bannamawokota bonna okwetaba mu kunoonya ensimbi ez'okuyimirizaawo omuzannyo guno ogw'omupiira kubanga gwetaaga essente nnyingi. Twagalayo ssente miliyoni 777 zijja kutuyamba okusobola okutegeka obulungi omupiira guno. Mawokota eri mu kibinja Butikkiro omuli Bulemeezi, Kkooki ne Ssese.